Abantu okwesimanga maaso ga kamera ne bamala googera kubanga baagala okubakubira engalo si bukulembeze. Omuntu atamanyi kye bayita bwannakigwanyizi ekyo kitegeeza. Batwale omusaalaba gwabwe bagwetike bakuulite nagwo mu constituency zaabwe babagambe kikino 10 twakireese twakifunye Museveni yatuguliridde twayise etteeka ly'emmwanyi tugenda n'okuyisa UPDF Act tuzeewo kooti masho ne tubaleese tubaweeyo kasente bazitwale bazisasulemu amabugo baibo bati babatwale nga kakoze eki nga kaguddeyo ekyo kyabwe. Ekyokubiri political action ya munnabyabufuzi parliament tugikuweera mu kalulu. For example, I belong to a national unity platform. Any member who has not fully obeyed our party in the next few months, by the most of them are from Central Region, and I'm the field commander here. Anybody who has not behaved well, we are going to that constituency to say we need another person. And we are bold to say so. Do you hear me? Buli member wa NUP ateeyisiza bulungi ajemera ebiragiro bya pate njogera ku bya NUP kwaliwo abeebiina ebirala mu myezi egiddako nze field commander tugenda mu constituency ya buli omu buli abadde alimu embaliga oba tugwa oba tetugwe tugenda kuteekayo omulala omutuufu. That's a given. Okitegedde ekyo? And it's going to be done without fear of any contradiction. It's a new day and we need a new behavior. Thank you so much. Buli mubaka wa parliament tuyisiza okutandika ne kaakati. Tuyisiza nti we are tuyisiza buli omu agenda kusayininga awulira nti teyazifunye era nga tojja kuzifuna jangu oteekeko omukono. Tubasaba mwenna gye muli ng'oli naffe ng'olira ssente zino tewazitutte era tojja zitwala jangu oteekeko omukono ku kigambo ekigamba sijja zitwala saazitutte era nzikola ki nzevumirira. Kyekitono kye tusobola okukolawo kubanga tetuli mu mitima gy'abantu tesusula mu nnyumba z'abantu tetubeera nabo ekiro n'emisana ate tetugenda kubalundanga nte n'olwekyo tetuli balaalo titugenda gendeeyo tulunde ababaka olw'eggulu oyiseewa olw'osuzeewa obwo obusobozi tetubukola ki tetubuyina. N'olwekyo tubasaba mujje muteekeko omukono amannya gonna kigenda tutwalira tetulina budde bungi ku luno era buli omu talowooza nti tugenda mulinda. Wiiki eno weeneggwerako ku bbalaza buli amannya ago tujja gassa mu media tulage nti bano be basobodde okuvaayo ne bateekako emikono nga bazeeganye ssente z'ekibi eza sitaane tebaazitutte. Kye tusobola okukola otherwise tubeebaza nnyo okubeera wano. Basooka kunyumyamu otegedde ne Bayibuli egamba nti kigambo n'afuuka omuntu kati okunyumya kwafuukamu ddi okubi. Nolwekyo twagala okukubiriza bannayuganda by the way mwongere okunyumya ku bubbi. Ekisooka ku buvunaanyizibwa bwennyina n'obudde bwennyina obugenda mu National Theatre sibuyina ate si kitone kyange kuzannya katemba. Singa mbadde wa poliisi enoonyereza ku balyake abantu abo bonna nandibayise kinnoomu buli omu abeeko obujulizi bwawa ku buli bw'enguzi bw'amanyi. Naye abantu okwesimanga mu maaso ga kamera ne bamala googera kubanga baagala okubakubira engalo si bukulembeze. Omuntu atamanyi kye bayita bwannakigwanyizi ekyo kitegeeza. Ba poliisi nandibayise ssekinnoomu bajje bawe obujulizi ku buli bw'enguzi bwe bwogerako bwe batambula bakole ebitaliimu makulu. Ndowooza ekyokusalirwa nze obudde sibuyina mbadde bize nnyo ennaku zino nina obuvunaanyizibwa bungi nja basanga mu theatre yaabwe yakatemba.
Well, first of all, that melodrama caught me quite busy, and I never had time to pay attention. For I'm very occupied with very, very serious matters of governance in this country. When I see individuals who are destined, who are charged with offering leadership, engaged in melodrama for the sake of a moment to capture attention and have a camera moment, it's very unfortunate. If the opposition in parliament was interested in fighting corruption, the person who led the signing of signatures chairs a Parker committee and surely knows where public resources are going. His leader in the opposition, he knows so well, Chedi Kosase, is very much alive to where public resources are being siphoned. So when I see them before cameras, trying to steal a moment and divert Ugandans from runaway corruption. The other day I saw the leader of the opposition in Ntungam, in one of the bottomless holes where public funds are siphoned, and was picking gifts. And I wondered how you do oversight and pick gifts at the same time, where public funds are being siphoned. Then you come on the floor and appear to be doing oversight. That is duplicity. And I can never be part of duplicity. If I were police, anti-corruption police, I would have summoned all of those individuals to come and make statements, to inform the world what they know about this corruption. Short of that, Ugandans should hold them in contempt. They are actually promoters of runaway corruption. They were massaging it. How can opposition go about this kind? Opposition must be alive and alert and know their position in parliament. But what I don't like to engage in is to simply arouse public attention over nothing we can table. If you're serious about it, please write to the IGIGI and table evidence that this corruption is thoroughly investigated. You cannot fight corruption in press conferences. You're either massaging it or abetting it. Table evidence and have the culprits investigated and prosecuted. We have seen the opposition flagging the Opposition must be the opposition that voices the wishes of the people, not a grandstanding opposition. Those flashing that sign and whoever is doing that, the individuals I know, are actually incubators of corruption. The day the world will know them, they'll be stoned in public squares. So I don't think that those who are saying so are genuine. They are part and parcel of incubating corruption at various levels in their parties, in their small offices. So I do not have respect for them. That's why I don't pay attention. and maybe the very final Gathered? by the sanctions you announced in that Who will sanction me over what? for failure to That's why I said I am not here for drama. I'm here for serious business. Okay? Yeah, let them go and sanction their fellow actors. I'm not a dramatist. Tuvumirire n'abakola ebiki ebibi. Nemmwe buli omu mwagala byonoonese. A bad story yesinga okufuna publicity. Learn to publish also good story. N'abakola ebirungi mubasiime. Mugambe nti kakati bano abatudde wano mubatunule mu face, mubateeke ku mitimbagano. Mugambe bano tekuli azitutte. Bwe kubako yazitutte ng'abadde wano nga mulina obujulizi mumuteekeko kasaako. Muganti gwe yes tiwabadde ne bamuwanga awo ne balopu ne ba Jonathan Odulu ne tulinayo obujulizi obulaga nti gwe wakutte bw'obanga naawe oli w'amazima naawe bw'omuteekako ng'amazima oli mu byabufuzi kuba omwesimbyeko naawe ofaanana oli yatutte ssente because you are also killing an innocent person. So let all of us raise to that standard as a country. Common standard eyokuvumirira eyokutwala eyokutumbula abo abakoze ebirungi n'okuvumirira ebiki ebibi. It's every citizen's duty. Buvunaanyizibwa bwa buli munnansi kubanga nange na nyinayo oluguudo lw'entambulako nzekka nyinako eddwaliro lye ngendamu nga nze ndwaliramu nzekka oba bano mwe balwalira. Tulinayo amasomero exclusively nti gasomesa
baana baba. So sente zino ze babba zaffe, za maama, za taata, za baganda bange, za bannayuganda. N'olwekyo tubeere n'obusobozi tulive okubeera ku ludda lw'ebitambula ebituufu. Ebikyamu mu bikondeming. Taka sente kya buzira nnyo. Actually goyinza okubeera omuzira w'omwaka senga okaalakaala n'ekikumi n'okireeta wano mu kisawo n'okiga nti kiki n'ekizibiti. Nze nange ndikuwaayo akakadde ng'ozireese. Yes, kya buzira. By the to encourage nge mwe abaazitutte bassebo ne bannyabo muziteeke ku mabega mu kasawo. Abataafunye nga muli bawano waliwo buno bwe twafiisizaawo bwe twaddukiddemu emisinde zijaamu. Jangu nkuweeyo kamu ozikomyewo. Ensi eno eri kutendereza eriziteeka ne zaabu ku ntaanaayo ng'okikoze. N'ekyo kya buzira. So we encourage you abaazitutte, please return public money. Ozizaawa we wazijje. Oziddizaani eyazikuwadde. Tozireta wa Jowero. Ziddize yazikuwadde zitwale gye wazijje. Kyokola oyitako wano ffe ne tukukubiramu kamoraalo ng'ogenda ne media ne tugitegeeza ne tukuyimbiramu n'aleluya n'otambula bulungi. Ne bambi ekyo nakyo kya buzira, and we encourage you to do so. Tekiriimu ki sitaani. Ensi eno eriwo kusobya na kwenenya mwe muli obulokozi. Nze kyova olaba bencourage nze wano ti oli ne baba abadde ku press conference eno okitegedde nga gwe owulira olina obujulizi nga si bwafubitizi si bwa mutima mubi si kukonjera muteekeko kaledi nti nga mpulira gwe wabaddewo naye tulina obujulizi obukola ki obulaga. Abalala bagenda kukola ebintu bibiri. One, buli eyayisa etteeka ly'emmwanyi kitegeeza yazitutte. Buli anaagenda n'ayisa etteeka lya UPDF naye ajja kuba yazitwala. Ebi litmus test. Genda okebere buli eyali n'agamba yes ku mmwanyi bamwebazizza, good behavior. Bino ebigambo byammwe na mu mawulire mwe mwabireese nti by the si byaffe mwe abamu mwe mwawandiise nti the president abeebaza for good behavior. To do what? Okukola okuyisa etteeka lyaki ly'emmwanyi. Abaalisa tobamanyi. Ekyokubiri ogenda kubeerawo ne kamera yo n'amaaso go ate olabanga bulungi ku olwo tojja ne galubindi nga tuli mu tteeka ery'obwaki UPDF Amendment Act. Please bw'onoolaba ku ludda luli abagamba nti gwe owa bulijjo ogende mu court martial be baalidde. Batwale omusaalaba gwabwe bagwetike bakuulite nagwo mu constituency zaabwe babagambe kiki ne 10 twakireese twakifunye Museveni yatuguliridde twayise etteeka ly'emmwanyi tugenda n'okuyisa UPDF Act tuzeewo court martial ne tubaleese tubaweeyo kasente bazitwale bazisasulemu amabugo baibo bati babatwale nga kakoze eki nga kaguddeyo. Ekyo kyabwe. Ekyokubiri political action ya munnabyabufuzi parliament tugikuweera mu kalulu. For example, I belong to a national unity platform. Any member who has not fully obeyed our party in the next few months, most of them are from Central Region, and I'm the field commander here. Anybody who has not behaved well, we are going to that constituency to say we need another person. And we are bold to say so. Do you hear me? Buli member wa NUP ateeyisiza bulungi ajemera ebiragiro bya pate njogera ku bya NUP kwaliwo abeebiina ebirala mu myezi egiddako nze field commander tugenda mu constituency ya buli omu buli abadde alimu embaliga oba tugwa oba tetugwe tugenda kuteekayo omulala omutuufu. That's a given. Okitegedde ekyo? And it's going to be done without fear of any contradiction.